Bwetuli mukwano gwange omulungi ogamba otya? Wenna akyakkiriza okutambula n'olutimbo lwa vibe eno ye KSO, kansuubire mukwano nti okyali bulungi ddala ddala. Awo tugamba nti amakya amalungi ag'olunaku olwokutaano, Mukama Katonda ayongere okubanga bw'ati agakuteeramu omukisa. So tukkiriziganya obudde buno, njagala mbeere nga nkutwalako wali eri mu kibiina eky'amawanga amagate gye twagadde okubanga tutunuulira ensi itaano mukwano gwange ey'ebigambo ebaddewo wakati w'omukungu w'eggwanga erya America n'omukungu w'eggwanga erya Russian Federation, abasajja bakulu gye batuuse okubanga beetwala akasa. Ebigambo bisuukiridde nnyo mu UN Security Council, naye nga bino bitandise lwa nsonga ya Gaza ceasefire. Omusajja omurussia n'atuuka okubanga bw'atyo mukwano gwange akangula ku ddoboozi okulumbagana abasajja b'eggwanga lya America. America nayo gimanyi tepondooka era tepowa geemu, naye etuuka okubanga ezzaayo omuliro. Omusajja omurussia n'abadde za fire n'abagamba, naye mukimanyi nti muli shaitani rajimu eziwedde emirimu mu dduniya, ye mwabaleese obutabanguko, ye mwabattisizza abafirisuuti. Olw'okuba tugambe nti abafirisuuti basajja basiraamu, ekyo kye kibaleetera okubanga mubawala na paka ku ddaala ery'okubattisa, nga buli kadde mugamba muwagira ceasefire ate ekiro ne mugamba Isirayiri nti batte nga b'osiima. Awo embiranye w'etandikidde. Njagala nkutegeeze nti ebigambo byongedde okubanga mukwano gwange bitabukira mu UN Security Council, abasajja bakulu gye batuddogezaako okubanga bagerengetanya okulaba emirembe gidda gitya mu luwannanda lw'e Gaza. Ebintu bingi ebibadde bigezaako okubanga byogerebwa, naye olw'okuba kimanyiddwa bulungi nti abasajja b'eggwanga lya America be basajja batuuka okubanga bakutegeeza wano emisana, katuwagira emirembe bannange gidde, tuwagira emirembe gibeerewo ABCD nnyo. Naye ate tugenda okumaliriza gera nebi bakulanga byawukana. Omusajja agamba twetaaga ceasefire ate nkya yagamba atusindise nate entwala y'ebyokulwanyisa. Bwagamba leero nti twagala olutalo lugwera bateeseganye, enkera n'akulaga nti emmeeri egenda n'etikkula. Bw'amala okutegeeza nti twagala obbakwanaganya, tulabe ng'okufa kw'abantu mu Gaza bannange kukoma, n'alyoka akulaga nti katusindise glide bombs era nga tuli ready to support Israel at whatever cost, nga byogerebwa omusajja ow'eggwanga lya America. Omutegedde emisana akugamba twagala okuutibwa kw'abantu kukome Gaza. Akawungezi n'agamba tugenda ku supportinga Israeli mu mbeera yonna. Kaakati nno kankubuulire. Bwemala okubeera bwebityo, UN Security Council n'etuula abana abasajja b'eggwanga erya Russia bo ne bagulabanga oboolyawo omukisa, ne bagamba nti guno mukisa munene okufuna wetugenda okulangira. Omuntu omu yeetaaga omulangira gano amazambi gaakulanga ensaagirabanga ey'ababuyabuya, ategeene nti ekyamazima byonna abikola tulaba. Kaakati nno deputy representative ow'eggwanga erya America eno mu UN Security Council ne deputy representative owa Russia era mu UN Security Council abe batuuse okutondawo an argument at the UN Security Council meeting eno gye babadde bagenda maaso n'okubanga lwakiri mukwano gwange. Amawanga gagezaako okwegamba okukola ekisoboka kyonna okulaba nga bali resolvinga the conflict in Gaza. Tubadde tuli awo ne zireeta mukwano gwange musajja mukulu omu, bw'atyo gwe nkubuulidde, amanyiddwa nga Omurussia gwe bayita Dmitry Polinsky. Atuuse okubanga bw'atyo mukwano gwange alumbagana abasajja b'eggwanga lya America n'aba gamba ebyaddala tukkirize tugaane, wano muli ba representatives ba Satan, yemmwe abayimirizawo kati ebikolwa ebya Sitaani kubanga muwewuunyisa. Olwaleero mwogera kino ne mutulaga nti mulumwa nga abafirisuuti bali mu kubanga bafa nga basaanyizibwawo, naye bw'otuuka okubanga ddala olaga nti nno olumwa, nga ebigambo ebyo byogedde kasookedde olutalo lutandika nga n'ebizimbe byali bikyayimiridde. Otuuka olwaleero nga kumpi abantu abakunuukiriza 5,000 battiddwa mu Gaza, ebibadde ebibuga nga byonna byonna bifuuse matongo, abantu ne bakijjanyizibwa, alipoota ne zijjanga abajjaasi ba Isirayiri bakwata abakazi ne batuuka n'okukwata abasajja bannaabwe. Amerika mwali mukoze ky'okubanga muvumirira. Amaaso agasinga mugatadde ku ggwanga lya Ukraine erituuka okubanga likola ebikolobero, naye amaaso gammwe ne gatuuka okubanga amazibu g'amaaso ne mubikkirira ebikolobero by'eggwanga lya Ukraine. Kati twagala okubanga tubabuuza ddala ddala abafirisuuti olw'okuba nti basiraamu, kye kibaleetera okutuuka okubanga mulemererwa okubaako bwe mukoma ku munnamu okubanga bw'ati akomye ebikolobero? Ebyagenda okubyogera ng'abasajja b'Amerika bajjula, obusajja nga butandise okubanga bufuna ekkabyo, nga ojja kusanga nga mukwano gwange ennyindo z'enkata, bonna ng'obusajja butumbidde era amangu n'embiro
Aulio omusajjo mu deputy envoy wa America Robert Wood nalyo kavayo okwambalira omusajjo weggwanga mukwano gwange erimanyiddwa nga eryalasha ku bigambo bino. Mukusooka yogedde ng'omuntu mulamu n'agamba, I don't need to sit here and explain to you why the US did what it did with regard to these resolutions. Seetaaga kutuula wano ntandika okubanga ginyinyula ggwe weggwanga eryalasha lwaki America bwetyo bwebaddeekola n'ensonga ezaliwo emabegako nti tuyisiza resolution ya ceasefire lwaki twakikola. You know quite well, and I think everybody in this room does. Okimanyi era nsuubira na buli yenna ali wano buli omu akimanyi. Kati omukungu wa Russia agenze okulaba oli talina bigambo n'amugamba, otegeezezza bano bonna nti bakimanyi ki kye bamanyi ky'otayogera. Kale nno njagala nkutegeeze, ono n'ayongera okubanga omurussia akiteeka ku basajja ba America, you block a ceasefire in Gaza by supporting Israel and vetoing UN Security Council resolutions concerning the Palestinian enclave. Tubaddenga tubakubye tukanya mu UN Security Council ne tugamba nti Palestine okufuna emirembe tukole ABCD ne mutuuka okubanga mukozesa veto powers ne mulemesa resolution zaffe ne tutuuka okubanga tutonda usizifaya n'abafirisuti ne bakeze ne mugiblocking kati mutuuka mutya mmwe mwennyini okutulaga nti mulinamu ak'obuntu bulamu konna kisiraani mba zaakukyalo nakaakongeddeko. One delegation shielding their main Middle Eastern ally. Tula baba munga bagezako kubikirira bannabo bakyali baba ba Israeli. As we are well aware fena tukimanyi, for 10 months has been blocking any real steps to the end. Baba deba kole ekisoboka kyonna okulemesa deal ezokomya olutalo. Essentially compelling all members of his country to become complicit in the collective punishment Palestinians. Ne bakituusa kumpi fena abaluwa n'okulabika nga abawagira ebikolobero. Wabula njagala nkutegeeze, Omumerika agenze okulaba kimwe we are focusing on our efforts together Egypt and Qatar to implement a framework that was agreed to by the government and Hamas. Tulwana ekisoboka kyonna okulaba nga tukolagana ne Qatar ne Egypt olutalo lugwe kati otwogera kotya n'ogamba muno simanya kumba omusajja weggwanga erya Russia leero alinganga yabadde azze okulangira. Kale no wodo America atuse okubanga avayo n'agamba aba Hamas have been changing their position the proposed fire and hostilities deal nga tubakobye tukanyako atene bechusa. So my recommendations to you and your government would be, kale no fenga aba America tugamba gomu Russia ne government yo eya Putin atuba wa magezi, if you are going to contribute something possibly then contribute, bwemba mine chemuna atuyamba ko kukomya utalo mu kikole, if not you should be quiet musirike. Polyansky namwanukula namugamba byonna byogera bya butaliimu, ensi eteekeddwa okubagambako olw'ensonga obunnanfusi bubasusse nnyo bantu mmwe ne mwefuula abagezaako okubanga mufaayo nnyo naddala ku kitta bantu ekitambula kati mu Gaza ate nga akawungeezi mukola birala. Tunuulira bomu ze muwadde omu Isirayiri, bomu ezo si ze zikubye ebigo okwagala bimalawo, si ze zituusa okuba amalwaliro, si ze zikubye amasinzizo wataayo, ngenza okulaba abakungu babula kwekwata bitoki onzi wano kansooka enveewo.